Atamatu Mukakodyo akokufufugaza Bobiwine chadachi ye omukulu Muhoozi Kainerugaba bamubalide ekibalo ekyokutandikawo ekibiina atamatu nga cha opposition nga chiyekera jeno yoweri tibwabura Museveni okubeera mu ntebe era byonna ebize byetolola ate mu mawulire nga Muhoozi agezaako okuvumirira ekibiina kya NRM byonna ye direction jebitwala era nga mu mbeera eyo bamuwadde n'omuwa nti alina okozesa amasati nga nago mamyufu ku PROJOURN media ate tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga eria Uganda, Jordan, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, Dubai, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Uganda yona jemusinzira tubagamba muri big nyo erange sawa zino tuyingiddewo ne updates ezigenda maso mu ggwanga eria Uganda erange obutakulisa ye jeno Muhoozi Kainerugaba tatudde n'abasajja abamubalira ebibalo tebatudde chadachi bamuwadde amagezi okubanga atemwatu az aino tekawo embeera ku kibiina kya tatawe kya NRM aino kubanga akyogerera amafukule atuke akaseera ngasobolo tekawo ekibiina ekya opposition atemwatu ekigendo genda mu kalulu ka 2026 nga nupo egezezaako okukewala era ng'ekibiina kino kigenda kubanga tekitambulira mu kala zezimu nga eza nupo kala emyufu bagezaako okola buli strategy yona esoboka okubanga atemwatu bama chinga obaba kopa ekibiina kya nupo okutekawo embeera mu international community nti kyonna ekiba kituusewo nga nupo withdrawings obanga baganye okweteeka mu kalulu bo basobola okweteekayo ate mwatu ne balaga ensi nti obululu buli free and fair bino byonna ate mwatu babi balide omukulu Muhoozi na yenga byonna babibala na yenga n'abantu baba babitegeera balaba ki ekigenda maaso kubanga fena tumanyiti bwabula engeri gyagalamu ekibiina kye ekya NRM kati ate mutabani wo waveri natandika okivuma natandika okukivola tibwabula n'asirika busirisi ate mwatu oyinza okwewonya n'ogamba Kakodyo ki akali emabega na ye akosagala kakwewonyese ebipya ebizuuse byebyo biraga nti lwerukwe lwebageza ako okuplaninga ate mwatu basobola kubanga balugusa mu 2026 PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.